eggwanga mbaniriza nnyo obutale bwaffe buno naddala bwe nga batugoberera mu nteekateeka zonna ez'okusomesa omutala buno olulimi lwange tuba twogera ku nsonga z'olulimi Oluganda okusingira ddala mu mpandiika entongole. Mu ssomo lyaffe ery'olwaleero tugenda kutunuulira ku walifu y'Oluganda. Tugenda kutunuulira ku walifu y'Oluganda naye twagala tusooke tugeraageranye walifu zino ebbiri. Walifu mu Lungereza kye tuyita alphabet oba ekipande ekiriko ennyukuta ezikozesebwa mu mpandiika entongole ey'olulimi olwo. Ate tugenda kutunuulira nnyo ey'olulimi Oluganda. Tulina ku lubaawo lwaffe luno tulinako walifu ey'Olungereza, tulina ne walifu ey'Oluganda. Bwe twetegereza walifu ey'Olungereza esoma bw'eti nti A etandika na A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ate bwe tujja ku y'olulimi Oluganda yo egamba bw'eti nti A, E, I, O, U, W, Y, Ch, Ng, B, P, V, F, M, D, T, L, R, N, Z, S, J, G, K, Ñ. Njagala tutunuulire enjawulo wakati wa bino. Walifu nekolebwa ebigambo bibiri oba ennyukuta za bibiri. Tulinamu kye tuyita empeerezi, ate era tulinamu ne kye tuyita ensirifu. Kaakati wano tugenda kuba nga twawula ebika bino. Bwe tutunuulira ku walifu ey'Oluganda eno tutandika n'ennyukuta empeerezi era ziri ttaano. Walifu yonna omugatte gw'ennyukuta zonna ezirimu ziri 26. Naye ensengeka eyawukana okusinziira ku walifu. Kakati zino zittaano zeeyawula eri omu, naye ate bwe tudda muno ate zigenda zeetobekera ddala mu zinnaazo nennyini endaliiribwa A, E, I, O ne U. Ate zino zo zeeyawulidde ddala ku nsirifu. Ate tulinamu n'ennukuta eziri muno ng'ate ezo teziriiyo. Bwe twetegereza ennukuta eno X, twetegereza ennukuta X awamu n'ennukuta eya Q